Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutokkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga okuzuukusa amazima gakutuddemu. Abagalwa, ebbaluwa eyakadde kano eva wa mukama waffe Ssaalongo Namuzinda, egenda bweti. Mbalamusizaako mwenna abasoma era bawuliza ebbaluwa yange. Abagalwa, ndi Namuzinda, nzija eri mmwe mukadde kano mu biro bino eby'enkyukakyuka ez'omuggundu nga zeeyongera okubeera nga zijja eri ensi yammwe. Abagalwa, ekyo kye kituufu. Nga tuyita mu bigambo bino ebisatu eby'enkyukakyuka n'ebyo byonna ebigendo ebivaamu, abaagalwa, njagala ku makya g'olwaleero nsobole okubeera nga njogera ku bigambo bino, kiki kye bitegeeza, enkyukakyuka oba muwambaatire enkyukakyuka n'ebizivaamu. Abagalwa, kino kitegeeza ki? Abagalwa, mwetaagisa okubeera nga mutegeera ebintu bingi. Mwetaagisa okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku bintu bingi ebigenda mu maaso eri ensi yammwe. Mu ngeri eno, okuwambaatira ebyo ebibeera ebibeera bivudde mu nkyukakyuka, kubanga by'ebiro ebyo ebijja. Era tuzze tubateekateeka musobole okubeera nga muyita mu biro kati bye mulimu. Abaagalwa, tuzze tubateekateeka si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwammwe obw'emabega. Era nga muzze muteekebwateekebwa okubeera nga muyita mu bulamu obungi musobole okubeera nga mutuukiriza omulimu guno kati gwe muli okukola. Abaagalwa, okuva olunaku we mwasalawo okubeera nga mujja mwenyigire mu kubeera nga muyamba ku sseŋŋendo eno era mwenyigire mu kweyubula kw'entegeera y'omwana w'omuntu, abaagalwa, tuzze tubateekateeka ku lwa biro bino, ebiro bino ebibali mu bulamu bwammwe kati bwe mutambuliramu. Okuva mu bulamu obumu okudda mu bulamu obulala, okudda mu bulamu obulala, tuzze tubateekekera kino okusobola okubeera nga musenvula nga mukozesa okweyubula kw'ensi yammwe ey'okusatu kwe mulimu kati. Naye kati ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mweyubula era nga mutonda okweyubula okuggya okutudde mu bulamu obw'ensi ey'okuna n'ey'okutaano, oba ku mitendera egy'ensi ez'okuna n'ez'okutaano. Mu ngeri eno, abaagalwa, kyetaagisa ky'okusobola okubeera nga otonda ensi zino ez'okusatu ez'okuna n'ey'okutaano eri ensi yo. Weetaagisa kiruubirirwa. Weetaagisa kiruubirirwa kyo, omwagalwa. Weetaagisa ebiruubirirwa byo bisobole okubeera nga biteekawo enkyukakyuka zino, oba okubeera nga okkiriza enkyukakyuka zino zibeerewo. Wambaatira enkyukakyuka nga bwe zijja, omwagalwa. Era kino tekibeera mu kubeera nga owambaatira ebyo byonna ebigenda okubeera nga biva mu nkyukakyuka, naye okufuna okutegeera n'okumanya nti nno yeggwe nkyukakyuka ezijja. Mu ngeri eno, owambaatire ebyo ebivudde mu nkyukakyuka, owambaatire enkyukakyuka nga bwe zijja, era owambaatire n'ebyo byonna ebigenda mu maaso ng'ofuna enkyukakyuka eyo. Mu ngeri eno, omutendera ogumu gwe guteekateeka omutendera omulala. Ekyo kye bayita enkola y'okuyimusibwa, the ascension. Abaagalwa, bino bye biro bye muzze mulindirira. bye muzze mukolerera era nga kati mwetegese. Kati omupiira guli mu mikono gyammwe buli kinnoomu ku mmwe okubeera nga muwanirira n'okwekuumira mu kkubo lyammwe eggolokofu, nga muwanirira entegeera yammwe eyabaleeta okubeera nga mujja wano, nga muwanirira kiki ekigenda mu maaso n'okufuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso mu kadde kano. Amazima geeyongera okubeera nga geesolosa okuva mu miwaatwa egy'enjawulo, okuva mu maddemeezi ag'enjawulo. Mu ngeri eno kibeera kiva ku ggwe okusobola okubeera nga okozesa ssenga w'omutima gwo okutegeera amazima ge galuwa, otegeere amazima agatali mazima, oba bakufuule oba bakube obeere nga tolina ky'otegedde oba tolina kye weesize. Kino kiri mundaayo, kirina kubeera nga kiva ku nnamuziga y'omutima gwo. Muzze muwulira emirundi mingi nti mwesige enteekateeka entukuvu, naye temulina kubeera nga mwesiga nteekateeka ntukuvu yokka, naye mwesige mmwe kennyini musobole okubeera nga mutegeera enteekateeka eno. Enteekateeka eno yammwe mwenna, yammwe mwenna musobole okubeera nga muyita mu mayimusibwa gano. Mu ngeri eno mweteeketeeke ku lw'enkyukakyuka ezo, mweteeketeeke ku lw'ebyo byonna ebigenda okubeera nga bijja ku nkyukakyuka z'ebigenda okubeera nga zireetawo. Oba okitegeera? Gezaako okulaba nga obeera nga ali mu nnyonyi, naye ng'ennyonyi mu kaseera ako ebeera yeevuga ng'eri mu pirate mode. Kitegeera? Kati weebeera ng'etandise okubeera nga ekkirira, bakugamba nti teekako omusipi weenyweze. Oba okitegeera? Lwaki babeera bakugamba okubeera nga weenyweza? Mu kwenyweza kino kikuyamba okusobola okubeera nga oweŋŋanga embeera yonna ey'olwazi ebeera ezze eri ensi eyo oba ebeera ezze mu nsi yo. Kino kikuyamba okusobola okubeera ng'oli mukuume. Abagalwa, muzze mutambulira mu lugendo olw'enjazi era nga muzze muteekako emisipi gyammwe musobole okubeera nga mwekuuma eri ebyo ebibeera bivudde mu kutomera enjazi ezo. Oba mukitegeera abaagalwa? Kati nga we mweyongera okubeera nga mutuuka mu kaseera ako, mwetaagisa okubeera nga muwambaatira ekyo kye muli, mwewambaatire ku ebyo byonna ebijja, kubanga bingi ku byo bigenda kubeera nga bibeeramu embeera ey'akasandali. Bajja kubiraba bangi, bajja kuwulira empulira ey'ekizikiza, empulira ey'okutya, empulira ey'okubonaabona eri abo bonna abateetegese. Naye eri abo bonna abazze beetegekedde, muwambaatire era muwambaatire enkyukakyuka ezo nga zijja. Mukole ekyo kye mulina okubeera nga mukola. Mu ngeri eno mujja kutandika okubeera nga mulaba obulungi obutudde mu nkyukakyuka ezo. Mujja kubeera nga mulaba obulungi obutudde mu nteekateeka nnamutaayika ey'obutonzi. Bangi ku mmwe mulaba kino, bangi ku mmwe mwetegese okusobola okubeera nga mukkiriza kino nga we kyeyongera okubeera nga kijja eri ensi yammwe. Abaagalwa, amazima gayina obwogi bubiri. Ekiso kisobola okusala ku njuyi bbiri, era ekiso kino kisobola okusala eri abo bonna abateetegese era abatayagala kubeera nga beetegeka. Oba okitegera? Kisobola okubasala paka wansi w'ekikula kyabwe ekyaddala. Oba okubeera nga kikulaga amazima ng'okozesa ekiso eky'amazima. Abaagalwa, mwenna muzze mwetegekera ku lwa kino, musobole okubeera nga mufuna amazima, musobole okubeera nga mutegeera amazima ki kye gali, nga geeyongera okubeera nga gakka eri ensi yammwe. Mweyongere okubeera abo abeeyongera okubeera nga muleeta amazima ago. Mweyongere okubeera nga musuula n'okulinnya ku nfeete okweyubula okw'ensi ey'okusatu oba ekirooto eky'ensi ey'okusatu. Abaagalwa, ye mmwe muleeta ekirooto ekyo wansi, mmwe abali ku ttaka, mmwe nga muli wamu n'eggye ery'abasamize oba ery'ekitangaala erimanyikiddwa nga Alliance mu Lunyaanyimbe. Mukolera wamu. Naye mulina okufuna, mulina okubeera n'okutegeera n'okumanya nti eggye lino ery'ekitangaala erimuyita ngaali, lwe muyita Alliance, teriri lyokka n'eggye eryo lyokka eriri ku sseŋŋendo na ttimba, naye waliwo n'alliance etudde mu sseŋŋendo ennyingi nga mikwano gyammwe weebali nabo babali mabega. Baganda bammwe weebali wano okusobola okubeera nga babayambako okuyita mu mayimusibwa ge mulimu. Mu ngeri eno mulina obuyambi bungi nnyo nnyini ddala. Mulina omulimu mungi gwe musobola okubeera nga mukolaganira wamu, musobole okubeera nga muteekawo enkyukakyuka. Nga newankubadde waliwo abatono ku bo abasobola okubeera nga balwana, babalwanyisa, musobole okubeera nga temutuukiriza kye mwagala. Naye muli bangi kati, bo batono. Ye mmwe mazima, bo be batali mazima. Ndi Ssaalongo Namuzinda, mbaleka mukadde kano n'eddembe n'okwagala n'obumu. Era mweyongere okubeera nga muwanirira effumu lyange oba ekiso kyange eky'amazima. Mweyongere okubeera nga mukikozesa okusala egyo gyonna emiguwa egibakwatidde mu nsi eza wansi nga muli ku sseŋŋendo eno nattimba, ezo ezibakwatidde mu nsi ey'okusatu eya sseŋŋendo nattimba, kubanga temukyali kitundutundu ku nsi eno ey'okusatu eya nattimba era ey'ekirooto. Abaagalwa, mweyongedde okusenvula nga mudda mu nsi ey'okuna. Mweyongere okubeera nga mulinnya mu mayengo ag'emitendera egya waggulu buli kadde buli kadde. Abaagalwa, mweyongere, mweyongere, mweyongere. Mu ngeri eno mwesige, mwesige mmwe kennyini, era mwesige mu nteekateeka nnamutaayika ez'enteekateeka ey'obutonzi obutukuvu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.